Otukoze bulungi nnyo bosaze wo kugamba nti ko tambule no rutimbe olwa KSO akasera kawaka kafanana ko ngakano twegattira wamu kubanga mukwano tukakozesa bulungi gwalina nge kyokoze mukwano gwange nkwagala okutegeeza nti nno kya muzinzi ddala n'olwekyo nsaasira mukadde kano mara okubanga nkutwala ku mbasajja abeeri eri erimunda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine. Omanyi saagadde twerabire nti ne mu Ukraine zivuga ojja kubeera ne Buyudaaya ebufirusuuti weerabire nti ekiri e Ukraine ewa Zelensky tebinnaba kubanga sebo bitereera naye ali eyo seba akaaba. Ali eyo akaaba agamba agasajja gantwala bannange ensi ennyambe. Ebigambo ebyani abirombojja ye musajja gwe bayita Volodymyr Zelensky atuuse okubanga asaba ensi okubanga bw'eti emuyamba kubanga akaseera kafaanana okubanga mukwano gwe kwakusoomoozebwa ddala eri munnange basajja bakulu ab'ensi ya Ukraine. Ka nkutegeeze mbufunze ddala nti Russia leero yeegaganudde naye esobola okubanga ekubye SU-25 Ennyonyi ya musajja wa Ukraine ne bakuba MI-8 combat helicopter bagikakanyiza wansi bakubye abasirikale n'ebyokulwanyisa ebirala bakikoze batya abasajja ab'eggwanga lya Russia. Wenjagadde otambulire byonna osobole okuba nti obigoberera begoberere ngera bwe nkutegeeza ne bannaffe aba Ever Right Real Estate abo tosaanidde kubanga obeerabira naggamba nti Mukama Katonda yabatuwadde nga kirabo aba Ever Right Real Estate njagala nkutegeeze weebali nnyo okubanga bakutuusaako kyennyini kye weetaaga ekikwatagana n'ettaka kye bategeera ebisigadde baleke naye ekikwatagana n'ettaka ekyo kye bategeera kale ate oba n'obanga tobaguzeeko ttaka naye nga gw'olina eriryo oyagala jjasi bakuyambeko okuwa amagezi mu bugazi buno bw'otuddeko wano teekawo faamu wali ebiyumba byankuka amaka gateeke wali teekawo kino wali lundirawo bino bwe bityo bakuwa enteekateeka y'ettaka lyetuukiridde kati mu abaagala obbagobera ku byapa mujje mu ba Ever Right Real Estate abaagala obbagobera ku bya transfers bano jjukira nti bapunta ettaka lyo n'otegeera liyitawa liri ku bugazi bwenkana ki kale akimanye nti bajja kubanga bataasaffe abawejjere Ever Right Real Estate ku makwekye okugamba tukuguza ettaka mukwano gwange nga n'ekyapa okirabako ebitundu wonna ntebyewolabaawo tuuke nakawuka gende ekanyanda leero omukisa mwagufunye naddala mu abagoberera nannyini waaka omusajja n'aggamba nti ploti ebadde ku bukadde 7 kayitukwagaza obukadde mukaaga end of ya bonanza nti omaleko omwaka ng'olina ky'olina abakitegedde poliisi enamba zisimu njagala muzifune musobole okubanga mukontaktinga ba Ever Right Real Estate mubagambe nti owaaye nannyini waaka bwatu yatuzigiridde twagala ploti twagala ttaka Ever Right Real Estate mbatadde kaakati katumale okubanga tugendako mu ddwaniro mubasajja aba Ukraine wamu n'abasajja ab'eggwanga le Russia otegeera embaga ebaddeyo olwaleero njagala nkutegeeze nti otalo lubadde kafungula nke tekyemba ntandikirako ndowooza lubadde luzibu nnyo abasajja ab'eggwanga lya Ukraine baakedde nga baagala okugezaako okubanga mukwano gwange bakuba dolera amagye ag'eggwanga lya Russia ne batongoza ennumba mukwano gwange ez'ettabbo era ennumba za mirundi mukaaga bagezezzaako okubanga bazikola mu bitundu gamba nga eby'ekurusi na ilimani eno nno batubulidde nti akaseera kabadde kansasage y'amaanyi kubanga abasirikale b'eggwanga erya Russia 28 battiddwa so nga ab'eggwanga erya Ukraine ng'ogasa bafudde n'abalumiziddwa ababadde 235 wakati ng'embeera eyongedde okubanga bw'etyeremagana Ukraine sebo egenze okulaba nga abasajja abalasa beeyambisa nnyo long range artillery ne beeyambisa nnyo ennyonyi ezo ez'omutawana ze bakaba ensangi zino olwo ne Ukraine n'enyiiga naye egamba okiba ng'omusajja omurasha atukubisa ndege naffe katuleete ndege atugezeeko okubanga mulaga omutima era munnange libadde teriri busanga Ukraine teyeegaganudde nga tezijeeyozi SU-25 okugenda okufa n'omulasa nga tebajjeeyozi MI-8 combat helicopter okufafagana n'omusajja omulasa munnange tugenze okumaliriza ebintu tebitambudde bulungi kubanga air defense capabilities ez'eggwanga erya Russia zisobodde okushootinga down air force SU-25 attack plane eyo y'eggwanga erya Ukraine abagikubidde mu kitundu ekya Dnepro
Purovsky. Dene Purovsky, chemuku bitundu byojo kusanga maserengeta kage gwanga lya Ukraine era siwala ne bitundu gamba ngebi Kalison. Olinebali okaba kuba Ennyonyi endala chopa MI-8 bajikubide mu kitundu kya Zagrizovo. Zagrizovo choja kisanga matwale age Kalikivo eri mambuka gobuvanjuba obwe gwanga lya Ukraine. A fighter aircraft of the Russian Aerospace Forces zisobodde atera mungiri yemu tebakomyawo okukuba mukwano gwange MiG-29 fighter jet yomusajja omu Ukraine. Kimanyi bakubidde SU-25 ne bakuba chopa MI-8 ne bakubira ne fighter jet MiG-29 ne bajikakanya wansi. Amawulire gatulaga eno MiG-29 Russia jikubide mu kitundu bakiyita Troitskoye. Troitskoye jakisanga matwale mukwano gwange ge Donetsk ejezifugidde mu ngeri ebadde yetabu mukwano gwange eyanna maddala. Amajage gwanga shatega kumyawo bongedde okubanga bekuba nnyo n'amajage gwanga erya Ukraine mu kitundu kye Kupiansky. Kire kitundu jukira nti omusajja omurasi akira muzannyo nakati ne waba atunda butunuzi bwati omulaba nga amaaso gamuli mu ngalo n'olulimi lusowoka ne lutandika okubanga luyayana nga lubanja kitundu kye Kupiansky. Eyo kati gye beekubidde bubiddala era batugamba ennomba za mirundi 11 Zelensky zasazeewo okubanga bwati akola naye abasajja ne batuuka okubanga baziremeseza. Eggye lya Russia erya Western Battle Group nga lyeyambisa endege mu bbanga ne long range artillery gata ko heavy flame thrower munange basobodde okubanga lwaki libakkakanya amaanya gabadde gasituddwa ekibinja ky'12 ekyamajja ga Ukraine ekyasatumwebibiri ekyekukikumi kumi na bitaano eyo mechanized brigade n'ekyenkaga mu munana jaga wamu n'ekyekyenda mu ebitaano eya assault brigades. Aga amagye n'ebibinja ebyo babiremesereza mu bitundu okuli Sinkovka, Ivanovka, Novoyegorovka ebyo nno jabisanga mu kitundu kye Kalikivu. Theni nechitundi chivaita Makeyevuka Molhanski yunayo batubuli denga omulimu bwegu tibugukoli duwa basajja abegwanga ili ya Russia. Kati Ennyonyiza bwe watu gambe za Russia ziso wado kutu sobu labi obwa manyi dara eri evitere tebwa ili ya basajja abegwanga ili ya Ukraine anti babadere tere kireri ebi okuru wanyisa mchitundu chivaita Nevusikoye. Nevusikoye jachisa angamatu alimu kwa nuguanga gelo Hansiki jivasobu ledo kubanga bakubye tanka zibadde biri ama di combat vehicle zibadde satu motoka zitambuze bitetebwa zibadde satu aso mukwano gwange ne akasya motorized artillery system naye abasajja basobodde okubanga bwe batyonno bajigunda. Amajage gwanga ire Russia mu kitundu kya Krasnaya Limani no batugamba nti basobodde okubanga bagwesanya obwenyi n'abasajja abegwanga eriya Ukraine mu kitundu kya Cherovna ya Debrova. Ebitundu batubulidde nti omuliro gususe nnyo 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 era nga ebadde nsiitaano y'amaanyi ddala ng'abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russia babadde bateekeddwa okubanga batwalaganya amagye gano ag'eggwanga erya Ukraine agabadde gabaleeseeko akanyaga. Lyeddwaniro nno bwe lityo mukwano gwange olunaku olwaleero bwe lisobodde okubanga litambula naye nga kimanye nti owa Ukraine alwana kulaba nga lwakiri nti akaseera ka winter kagenda okutuuka ng'ayina naye wagusizza olubimbi so n'abasajja ab'eggwanga lya Russia balwana kulaba nga tebaganya musajja wa ggwanga lya Ukraine okubaako wonna wayinza okubanga atuuka mwene mbeera nga bw'ogigoberedde. Nkweyanziza okubanga okyagobedde olutimbe olwa KSO.